zokutye Kampala nalinga kanabe balena boza motoka nakola omulimu guli era nembeera watutunywawe mulako lunaku lwendifanumya omusajja yaleeta pulada ate nga yalimpya kalerwe gyensula nga yewabeera n'ekiwala ekinzita wulira akamaniro onze wemalujoza ŋŋende neerage olwagipakulawo nga ku kisajja kya booda ekyavuga obubi nalwala n'ekiwugula labayo motoka yabendi ngikubya emwala ŋŋenda ogifulumamu ng'eyonoonesa ennyo nnyo kata ngimalewo onze wafiira mu loge wekweyo kyekitookaawo nninde buzibe bwe kikyolifonumya ekyakutuukako mbulamu kyoterabira nze ebyo byendifanumya ono yatunda byayina nti bamutwala bweru ne bamubba abafere kyalifanumya otokadye walimu lwe yagwa kabenje ne batugana ofikka omu kyolifonumya kati weva mu kitoogo kwekulengera obuyumba emabbali ewayo okuyanikibwa kwaliko ebiteeteeyi mwana masuuka nanoonya wempitirawo kwekwanula ekiteeteeyi kyesaza ennyumye nafuna naak'oku mutwe akasajja gangu mu kkwana agaloba alo nasotya nensaliriza nzuyo mu kimumbaaza ebwayise muli muli bubaala kyambaliriza nywemu ate ntolontoke wennabbika akabaala onze bampeka bbiya ate nga kaweweevu gasajja galozolera olwakamaalamu nti anti madamu bakuweera ntibye bakuyitaani kwaze bampita nanja solome omwenge mukudaaze nengere yali atoloseewo enzira mu kunywa obudde bwayita wano n'obusajja bwa aidewe bwajjira ng'atalina emitambuliiso bamutwala ku puliisi atavunaanibwe olwo twasula poliisi batukeeza mu kkooti twewolereze mulamuzi n'akunsalira musiraane bansiba aida emyezi munaana jukira ndi mu kateete era mu waddi y'abakazi nange mwennateekwa ebyana biri luzira bifa enkalamata ya laavu byasaatawala olwantuusaayo kunze bawadde wampisibwa sentala mulamuzi ne musoniwa era n'abankwata aida ombeebaza alo nnajooga luzira nakati abasibe bantenda erinnya lyakyaka nnyo nga buli omwayimba nankya solome gwe kikyolifonumya ekyakutuukako mbulamu kyoterabira kyalifanumya ono yalya sukuulu fiizi n'aziwa omulenzi gwayagala n'abula awaka kyolifonumya mulenzi n'amubaddala n'akyusa n'awasaddayo n'ate mukwano gwe naye kyalifanumya eruzira abanteeka mu waadi y'abakazi nange era nebandaga caki abeera omukulu w'abasibe nambuuza bakuyitaani kozze bampita nankya solome nti ate ekyakusibya anti nvunaanibwa aida emyezi munaana nga nsomera mateeka abasibe babanaagaabwe ne bwosobyalimu bakkuba akaganda k'embooko katemba walabikira okunaaba kuba kwa tteeka ate nga byampaka ate munaabira wamu wabayo ebbula ly'amazzi beeyambula abanaabe kkonze kati nzizaako ki nasooka n'endozoolera ng'ebyana biri bwereere basibe bannemerako nga baagala mbunange nneeyambule solome yanguwa tuggyeeko obucafu bwebweru nasooka n'empaliramu ko bba oyagala byambooko omunanfungula bangwako ekiyifuyifu ne bannyambula enduulu zaavuga baatya nnyo nga bampita giini konsa abange tuteese mu nsaasire temunvaamu awo ne beeteesaamu buli omu n'atuweera endowooza ye bonna baateesa kimu nti bayina enkalapata yalaavu era nsigalewo ng'eno okikubyamu ggwe abasibe abasukka n'enkaaga mu waadi nakomya akamanyiiro okwekwava ebizibu n'otutuuka okunsiba eruzira
na tolokayo na yaba sajja bampenja bwaba sine bali mbuto abamu banatera sala lekane fubutuka kaira basigira muka moli mwekizairo bwechi cholifoni mia echa kutuka ko bulamu chotera bila chalifani mia ono yatunda byaina ndi bamutwala bweru ne babuba bafere cholifoni mia otakaje walimu oyaga kwa bendene batugano ofikomu cholifoni mia.